Ogambo tya mukwano gwange omulungi atambula n'olutimbe olwa KSO. Nkusiimira ddala nno munnange, weebalire ddala era nkugamba ntojja ng'okwo kikole ng'ebbanga lyonna olwo tugambe nti emirembe n'emirembe, amiina. Naye nga mukyali bulungi bakyali bange, bwe kibanga kyekyo mbatwala mu basajja ba ggwanga lya Russia ne America, omanyi ensonga zaabwe zikwata ne drone n'ennyonyi tebinnaggwa. Kati tolaba olunaku olwajjo lwabadde lwakusatu, budde nno bwa kawungeezi, twagenze okumaliriza. Russia ng'eyina SU-34, Russia ng'eyina SU-35, Abamerika ne bakwata drone ne bagisukuma egende ezuganye ennyonyi z'omusajja ow'eggwanga lya Russia. Naye omanyi ekyabadde waawo? Omanyi ekyabadde olunaku lw'eggulu ku lwokusatu? Nkugambye ng'abasajja ab'eggwanga erya Amerika basindise drone zigende zirumbagane ennyonyi z'omu Russia mu bwengula bw'eggwanga erya Siria. Omanyi ekyabaddewo? Kale nno tereera butereezi, mukwano gwange teweesulika, nsobole okuba nti nkola oggwanga ebigambo bikukke bulungi era obeere nga bw'otyo bitegeerera ddala bulungi. Naye nga nkwebaza nnyo n'okulamusaako lwakukkiriza kubanga otambula naffe. Ekyo kimu ku bintu mukwano gwange ebyenkizo ebituddizaamu ddala amaanyi okulaba nga ensonga tusobola okuba nga tuziggusiza. Muweebale nnyo mukwano, weebalire ddala. Abdul Aziz Warakani, ogamba otya munnange? Jamaada Mumbere gy'oli sayidi y'omu Amerika eyo, ndabira nnyo True Philosopher ajja gw'omukolo sofa Fatia Efa wangali ya Bufalansa, ate nga Kimira Mahmud Yusuf oyawangalidde mu ggwanga lya Misiri, Galiwango Muhammad yawangalidde Take, Namwau Sharifa mukyala Hajji ali Buwarabu, beba Kibirige Ibrahimu wanga bali Buwarabu, abasajja bange bayisa Kavuma gamba atya mukwano gwange, squad ya Johannesburg mwenna mbagadde nnyo, n'abali ku butaka Kampala Uganda bannange mbasiimye. Twolekedde mala okubanga nkulaga nti bano abasajja Amerika na ggwanga lya Russia empala naye yaabwe Mungu yasinga okutegeera wa gyeneekoma. Abasajja kati njagala nkutegeeze nti obwengulo bw'eggwanga erya Syria bwongedde okubanga bufuuka ekitiiso ekyamaanyi naddala eri abo abagezaako okuba nti bagoberera embeera nga bwefaanana. Mukwano gwange ey'eddwaniro ggwanga erya Syria, njagala nkutegeeze nti tekyaliyo nnyo olutalo lw'amaanyi lw'otunuulira nti luulwo, kubanga ne bano abasajja kweggamba abejje erya Syrian Democratic Force erya Abakurudi, Amerika kati yasigaza kubeeyambisa bweyambisa abagiyambeko mu matwale ag'enjawulo okusima amafuta nga Amerika egabba egatwala n'ebiringa ebyo. Naye olutalo lwennyini kati Amerika ekugamba nti omulimu gw'eriko olwaliro gwa kunoonya abatujju, they are fighting terrorism, abatujju bali eno beegiriisa so tubeera mu kuba wenja. Russia ebagamba mugyewo obubbi n'obukuusa, teri mutujju yenagwe munoonyeza wano. Kati munnange bw'atuuse olunaku lwajja akawungeezi olwokusatu, Russia n'eryoka esitula ennyonyi zaayo, kwabaddeko SU-34 fighter jet ne SU-35 fighter jet eyo Super Franca. Ennyonyi zino njagala nkutegeeze nga ziri mu bwengula bw'eggwanga erya Syria gye zaategeeredde nti Abamerika balina effujjo, kubanga Omumerika yasobodde okubanga bw'ati azitegedde nti Abarasha basindisizaani nti ziizo laba Omumerika bw'agamba kansindike drone nnyabula. Drone zino zigende zigezeeko okubanga zisomooza ennyonyi ez'omusajja Russia mu bwengula bw'eggwanga lya Syria. Abarasha bagenze okulaba ng'obunyonyi bwa Amerika ekyamazima direction gye butambuliramu, Omurasha n'akimanya nti kati kigenderere, bano bakikoze kagenderere, baagala kubanga batusomoza. Amangu n'embiro Russia tefulumiza flares, zino ze tuyita flares baafulumiza kweggamba ebanga kweggamba enteekateeka etandikirwako nti obuzibu bwonna nga bulabise eno eyandibadde nga warning. Ye yandibadde nga warning kugamba mu bufunze, naye nga ate ba dangerous nti ennyonyi efulumya ebikaka webityo naye tuuka okubanga ebikanyugirira eyo egirinaanye. Kati kano akanyonyi k'abasajja ab'eggwanga lya Amerika bwe katyo bwe kazze kagezaako okusemberera ennyonyi z'omusajja omukulu ne balyoka bakakubazi flares. Wabula abasajja ab'eggwanga erya Russia babadde batunyonyola ku nsonga eno, batugamba era kabadde ka MQ-9 Reaper surveillance drone abasajja ab'Amerika ajabadde basindisa kugamba ka flying dangerous close to a pair of Russian SU-34 and SU-35 fighter jets mu ggwanga
lya Syria abino kiddamu nti abaddu nakulwa jokulwa okusatu kati abarasha balaba tuli munyonyi nnene z'amaanyi kadroni k'omusajja karapa tukalengera wabweru kagezaako okubanga katuletako olusiddiiko tukakolere kye kati okusinda Korea Admiral Oleg Gurinovo onono ye mumyuka wa senkulu wa Russian Reconciliation Center for Syria abamuyita Oleg Gurinovo Admiral Mulamba bwabadde aliyaktinga ku nsonga eno etegerekeseeko munnange avuddeyo n'atunnyonnyola nti essaawa zaabaddemu n'ekitundu ezoonaku olwajjo nga tuli mu kitundu eky'omumambuka gw'obugwanjuba oba province gye bayita Aleppo munda mu ggwanga erya Syria era nti babeera bali eyo agamba nti the Russian planes automatically fired decoy flyers after their radar showed that the rapper had locked its weapons on them. Oluvannyuma lw'okubanga baabadde bamaze okubanga bakitegedde nga akanyonyi kanako omusajja ow'eggwanga erya America karapa kaabadde sibu katandise okugezaako okulaba nti keereega mu nnyonyi z'abasajja kye bayita okulookinga kati kinyonyolo katono nnyo mukwano gwange gwatugoberera abasajja bagamba ab'eggwanga lya Russia okusirako Rear Admiral Oleg Gurinov nti droni y'abasajja ab'eggwanga erya America omurusha yagenze otula bwati wabweru sebo nga etuuse okulookinga ebyokulwanyisa byayo ku nnyonyi y'abasajja ab'eggwanga lya Russia kati awono ewali ensonga kubanga agwo bowulira okulookinga ekyokulwanyisa ekya droni eno ne bakirookinga ku nnyonyi y'omu Russia ojja kulooza nti eka droni kitegeeza akabaddeko omuzinga ne bagujjako ne baguteeka ku nnyonyi ya Russia nedda nti mu nsi y'okulwana kati okuliwo olwaleero omusajja bw'aba anaakutajetinga waliwo kati ebyokulwanyisa ebimu ng'asooka n'akusindikira kino kituyisa okulookinga the weapon kwegamba n'asindika signal okukwanaganya drone saako oba okukwanaganya ekyokulwanyisa kye n'ekyo ekicu kyayagala okuba kati omerika nga bwe yabadde ne drone eno bw'aba ayagala okuba nga akuba ennyonyi y'abasajja aba Russia nga yeeyambisa bomu eri ku drone eno asobola okuba nga adirectinga bomu eri ka drone n'ebeera nga ekonekitinga ne ku nnyonyi eri connection eno gye twogerako kitwale nga amasannyalaze agabeerawo gwe kasomalo gikuona bw'oti bwempa amasannyalaze ne gatunula mu nnyonyi eri munnange olumanya nti bagenda kukanyugirira omuzinga gumutasubwa kati kyekyo kye tuyita okulookinga nti drone ya America bagirabye nga elocking its weapons ku kyombo kino eky'omusajja omu Russia omwogezi w'amaka g'obukulembeze bwa America Karine Jean Pierre yavudde n'atuwa different account ku bino ebyabadde n'agamba yabadde ennyonyi y'abasajja ab'eggwanga erya Russia that was flying dangerously close to our drone bebagivuze ennyonyi yaabwe n'etuuka okubanga esembere ya drone yaffe kati Pentagon oluvannyuma n'egamba nti bino byonna birina kunenyezebwa ggwanga lya Russia kubanga leitateeka kitiibwa mu ebyo byonna ebeera bikanyiziddwako omu Russia agamba nti luno si lutalo era si kuvuganya ani asinze okwogera n'okunnyonnyola wabula reality ekituufu mu byonna abarasha tukimanyi n'amerika ekimanyi nti amerika ne bw'eneetuuka okugezaako okubanga yeewugguusa naye ekituufu ekimanyi n'omulimu gwe yakoze mu kutondawo embeera eno etali nnungi egumanyi bulungi mu bufunze ddala eriggwe mukwano gwange atugoberera ensonga bwetu webadde wakati w'abasajja baggwanga lya Rusiya n'abasajja ab'eggwanga erya Amerika ajjukira nti bali mu nsi ya munnaabwe gwetwogerako ye musajja amanyiddwa nga Omusiriya owa Siriya ajjukira yawa olukusa bannaffe ab'eggwanga erya Russia okubanga ye batyo nno mukwano gwange baleeta ennyonyi zaabwe yabakkiriza okubanga batambuza ebiteretebwa byabwe ono wa Amerika yagenda n'amaanyi naye yo Russia aliyo on invitation Amerika yagamba nze najja kulwanyisa batujjo kale okitegedde ekyo nakyo weebale nnyo okuba nti okyatambudde n'olutimbe lwa KSO.